za Yesu kankutendereze Yesu Yesu mwana gwendiga omusai ogunasisa nebaza banji bakuya amasimu baweza messages bakulisa Pastor Bugingo, Pastor Aloysius Bugingo negwe tomanyi pronouncing Kayondo tubakita Aloysius bakita Aloysius ni mu Luganda Aloysius ni Aloysius Bugingo ne Susan Susan Makula n'abantu bonna babadde ku pati culture ey'okwanjula kugamba mukolo gwadde glamorous, absolutely wonderful. Gwalaze essanyu emitima gy'abaana Uganda ababaddeyo abangi ennyo ne mu baana babiri nange nenfunayo chance nga 2 okusabira omukolo ogwo n'okusabira abantu abo babiri babeerenga the day becomes a good day. I'm talking about that day in terms of figuratives. This day, their day, ennaku zaabwe gamba zibeere ennungi nimbasabira wakusaba kitegeeza nti osobola okusaba ekintu eri Katonda bibasaba mu mutima gwabwe babifune. Ekyokusatu nensaba Katonda kuba Katonda ye buli muntu yenna abakkirizibwa okumuapproachinga. Nensaba buli muntu yenna ali mu congregation plus n'abantu ba Bugingo basabe kibeetaaga kyonna mu mutima gwabwe n'aba house of prayer n'aba TV n'abasumba bonna mu ggwanga kibaagala Bugingo Mukama awulire essala yaabwe. Kati bisatu twasabye kakati nkinabudde nkireeta mu ntandikwa byo twebuuza ddala okusaba kukola ogoba emizimu gyekiri ebikolimo gyebiri kugamba ddala omuntu asobola okukolimira munene kibeerawo. Kali bw'osaba Katonda akuweereza bamalayika kitegeeza nti kyali baddewo Katonda n'okirabako sayini zaakyo naye nekitatuukirira kitegeeza kyali baddewo naye singa tewasabye kyabadde kigenda kujja mu ffuwu. N'olwekyo okusaba kikulu nnyo kyobola banze ne admire Bugingo kubanga agenda agamba musabe abantu meaning deep meaning ya kintu ekyo. Saba si byakuzannya si byakusaaga saba waliwo kyoyinza okukyusa mu kusaba. Amen. Kubanga Katonda bw'atabeera mystery taba Katonda. Mystery kitegeeza endo bw'atabeera nga asobola okukola ebintu ebi outside the provincialism of human intelligence. Gwoba okyogera mu Luganda lutuufu. Kwegamba bwe kibanga tekisukkulumyeko mu kutegeera okw'obuntu tebeera mystery kitegeeza kisukkuluma mu kuyiiya mu kulowooza ne mu kutetenkanya ne mu kutegeera okw'abantu. That's why you cannot know what God thinks about how he answers prayer. Ng'osabye toyinza kumanya ngeri Katonda gy'addamu. Waliwo omwana wano yalina emyaka 14 nga tebalina kuteeka amateeka g'abaana abato kufumbirwa
najja n'asaba nti ayagala kufumbirwa 12 years edda nga omuntu 13 so okufumbirwa edda kati kitegereka tudde kakati ne baŋŋamba bwe yatuuka nga maze okukisaba yajja ne bazadde be ne bagamba baveewo bazadde bange kuwulya ekyenjagala nze omwana ngamba 12 years ambuli kyayagala naye mugende ndeko wabbali mu cyumba nja kufumbirwa at the age of 12 kati nsina buyinza kumugaana kubanga entegeera ya Katonda esinga amagezi gange n'engeri gy'interpretingamu emind y'omuntu ne prayer ye amanyi nekyanakuwa batuuka eka nga abasajja bajja ewaka mu maka ago nga baali bategese omwana ku myaka 14 gwebatwala edda batwalanga abantu mu ngeri efaana bwetyo nga baagala kumuwasa bazima kanzu biki naye bagenda okulaba abasajja bagamba nti ono kusigwe twagala ono twagala oli ate nga baali tebamumanyi oli ewe 12 gwe baagala abasajja kanakaana kato nti ffe twagala nga basasula bintu byabwe byetagisa n'okukyala nga bakyala nga kaana bakatwala nkajja wano nga kebaza kucyumba kati ndi mufumbo nekangamba nti oli mufumbo era nina obuzibu nsabiraako nanyazaala wange muzibu nnyo gyendi katandika eddala ebyofumbo lyennyini at 12 years therefore Katonda is mysterious. Tumukyogeko ekintu kimala muti ekintu ekyo Katonda ali mysterious. Ate era professor nze nkimanyi gwe nga gwe tosobola kukkiriza mwana wa myaka 12 kufumbirwa era bangi nnyo booganye naye Katonda akussaamu ekirowoozo olwo nenzikiriza kwolwo n'otakigaana nga ne Mariamu nno yali muto emyaka gye sigimanyi bulungi yalayika yali muwala muto nnyo yali muto ddala naye Katonda malayika wa Mukama najja ekirowoozo naye nakkiriza okuzaala Yesu nga tamanyi musajja nagamba nze njagenda nkuba omusajja Goliath nga is 17 years kabaka dagala oli kana kato tujja kukikola ffe abasajja bakulu tuli wano n'abasajja bulwanyi bali eri bonna bakankana gwona akola otya Katonda nga yesse ku muntu byakola kiwulaba nti story ya kunirize wendifuna ekiseera nnyumu asooka kwandika ekitabo kyeninde olungi ndiwandika ku Pastor Bugingo history yeyavaalyo kasobola okufuuka kyali kakati ate okubanga badde Katonda yes ate obuteekwa tosobola kukuŋŋaanya abantu bekaniddeawo nakivuo nambooli n'okuŋŋaanya abantu bekaniddeawo house of prayer acres of land nezitula abantu tekisoboka ate sawo bokka kubanga babeera ate ku TV ne online bebasinga obungi n'okuba nti gwolina DSTV abalabo nabo bagezaako kugifuna ne balemwa ekyo kyonna kiringa wano Mukama wetuwa university abantu nga balwanirira okufuna gundi license ya university naye Mukama waffe n'agituwa mu bintu ekiko ekyo aba abadde Katonda nokyo waliwo mystery eyo kankyogere era mu luzungu tuli abadde njogera egamba things that are outside the provincialism of human knowledge or intelligence egamba abikola abakatonda ekigambo ky'okubeerawo nogati mbaddewo neobeerawo nga tewali akutandiseewo tovudde mu chemical reaction nti bakigase netukwataganye neeno nga kino noliko bibwatuka novaamu Katonda no provincialism kitegeeza saza sikyo province things that are outside the provincialism etwala erya amagezi g'abantu gamba entegera y'abantu nga tesobola kukola kintu ekyo temuli magezi gasobola kutuuka eyo
ne mwoyo mutukuvu agattako weewulanga amagezi g'olina n'okutegeera kususse. Yesu kyebagamba nti ndibaweereza omwoyo mutukuvu ali bategeeza byonna abategeezaawo nga biridde wali alina amagezi go engeri gyakufuulamu okubanga amategeevu ne gapenetrating areas which a normal brain cannot penetrate. A normal mind can't. Yeah. Scoop that knowledge from that area of existence of things. Kituufu wabeerawo ebintu ebibaawo mu bulamu nga naawe olaba gwe wakikoze naye twabalayo ebintu ebibaawo nga bisukkulumya okutegeera, okuyiiya, okucangacanga n'okupangirira kw'abantu. Ebintu ebifaanana bwe bityo Katonda yaba abikoze. Profesa naffe abatabaddeyo ku mukolo amakula ogwa Aloysius ne Makula twalabye ekitiibwa kya Katonda. Omanyi abantu baali balowooza nnyo nti ffe abalokole tetusobola kubeera na mikolo gya kitiibwa, batubalira mu bwavu, naye Katonda nga yasazeewo atuyamba naffe ne tuvaayokko n'atuyimusa olw'ekisa kye. N'olwekyo ffenna tukkirize Katonda okulaba ebintu ebisukkulumye ku kutegeera kwaffe, ebisukkulumye ku kulowooza kwaffe, kubanga era Bayibuli egamba enkola za Mukama si ze nkola zaffe, n'ebirowoozo bye biri waggulu nnyo okusinga ku byaffe. N'olwekyo ffenna tumwesige atukolera ebyo bye tutasobola kukola mu magezi gaffe newankubadde mu busobozi bwaffe. Amen. Ati tusomereyo kwawo tuli awo ebintu ebiraga nti Yesu mukulu nnyo nnyo. Okay. Kati waliwo n'omusajja Profesa ali mu Makko essula ey'okutaano. And they Makko essula ey'okutaano ngenda kusoma mangu olunyiri olusooka noza paka wano ku lwokutaano wano. And they came over unto the other side of the sea, and when he was come out of the ship, immediately there went him out of the tombs a man with an unclean spirit, who heard his dwelling among the tombs. Kati niwavaayo omuntu atalina magezi. Omuntu atalina magezi n'akamu. Ye mulalu. Omulalu taba na magezi, tawasa. Tazimba nyumba, tanaaba. Omulalu akukibya tawasa, tazimba nyumba, tasoma. Alya bichafu. Alya bichafu. Kugamba ye muntu awugana si muntu yali badawandikibwako mu Bayibuli. Bali badde babandika ku bantu balala abagezi, baloya, ba doctors, abayimbi, bakubi b'ennanga, ba psychologist abakenkufunga Dr. Celia. Bakyabo naye ebayibuli abo si bayiwandikako, yawandika ku mulalu ali transformed by mysterious wisdom. Amen. Who had his dwelling among the tombs, and no man could bind him, no, not even with chains, because that he had been often bound with fetters and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the fetters broken in pieces, neither could any man tame him. Verse 5. And always night and day he was in the mountains and in the tombs, crying and cutting himself with stones. Verse 6. But when he saw Jesus afar off, he ran and worshipped him. He worshipped Jesus. Nagenda namwashipinga. Gamba now ugana nti, what have I to do with you? Jesus, the Son of the Most High God. Omanyi kati abantu abamu tebamanyi nti Yesu Kristo mwana Katonda. Ni omulalu. Tabeera n'amagezi agakitegeera. Kakati agamba nkwegayiridde, I implore you by God that you not torment me. Nkwegayiridde nga mpita mu Katonda oleme kuntulugunya. Gamba badde bamutulugunya musajja Katonda babyegere everything. Plus kati yono Yesu wazze agenda atulugunya bali abamukozesa ebintu ebyo. Amagezi agali extra ninga gali negative. Ni Professor.
kirabika omusajja oyo teyali yekka waliwo amaanyi amalala ngaali gamu leetera anti ekyo kola ebintu ebyo ebiri wiyadi ebiri kugenda mu maaso agenda anyumya ne maaso ayo n'agamba nti my name is Legion for we are many. Kindoza verse 7 verse 8 verse 8. For he said unto him, Come out of the man, you unclean spirit. And he asked him, What is your name? And he answered, saying, My name is Legion, for we are many. Kakati mkubuulire. Come out ekigambo ekyo Yesu ekikosaako ne ku Lazaro. N'amugamba vaamu mu ntaana. Yesu alaga nti alina obuyinza ku mibiri gy'abantu. Amen. For you gave me power over all flesh. John chapter 17. Wampa obuyinza ku mibiri gyonna. Kandi naffe tulina omukisa muyitirivu. Amen. Nabo tuwuliza mulina omukisa muyitirivu. Kubanga ffe abakkiriza Kristo batuwa obuyinza ku mibiri. Tulisa emikono ku balwadde ne bawonyezebwa. Yes. Ekintu ekyo kikulu nnyo. Tuligoba emizimu negidduka kati nawano come out of the man vaamu muntu oyo kitegeeza nti ono Yesu ali divine n'emizimu gyemumanyi sibyawo wano nti omuntu wa bulijjo ogamba nti come out tujja kuvaamu naye ono omusajja ali divine. Kakati omusajja ono alabika alina kyeyakola mugundi mu community eno kubanga abantu bonna baali bamufudde scapegoat. Mukiseera ekyo waliwo endowooza ya scapegoat ne mu bayibuli mweri ng'abantu bakwata embuzi ne bagyogerako ebibi byabwe byonna byonna mu tempo ne bagiragira negenda ng'etawusa omutwe negenda eri mu ddungu. Embuzi ng'etabukira ddala omutwe negenda mu ddungu ng'etutte ebibi by'abantu ebandalu. Kakati oyo dimoni emu essa okulalula naye ono yalimu demons 100 n'okusoba. Kakati nga ye scapegoat wa entire community. Buli muntu yenna gw'alaamirizaako ebizibu bye. Kiri common nnyo tukimanyi wano mu Buganda bwe kiri nnyo. Ne balondamu akaana mumwe ne bakasaako nze waliwo akaana kakwano kange kaganda kange bakayita kamama kange bakayita Eva Mugalu. Waliwo famire emu yegatta wamu ne bayita abasamizi enfuma n'emmere ne bakatwala ne bakajjamu engoye ne bakanaaza ne bakagamba ebizibu byonna ebya famire bigwere mu ggwe. Bonna ne balaamiza kwako akaana ne kadduka emisinde ne kajja wano ntandika okaweera taata wako yali afudde ne muweera ne mugabamu ebintu ebyo byonna nebimugabamu byonna n'akulaakulana. Banne tebakulaakulana ye n'akulaakulana natuka n'okufumbirwa n'agenda ne Bungereza n'akomawo ng'ebintu ebyo bikoze ki bigenze. Naye nga wetugamba nti Yesu yakulaga ekintu ekyo ngakyali muto. Waliwo omwana oyo kye bamukola ng'akyali muto. Kakati Yesu Kristo kitegeeza Yesu Kristo omanyi omugundi ono yali abearinga the demons of everyone. Katonda alyoka aleeta omuntu abearinga ebibi by'abantu bonna. Amen. Kakati ng'alina kufa tewali ngeri gy'okwata byansi yonna n'obanga gwe byetisse emizimu gyenkanakana obungi olina kufa. Yesu kyeba afiira ku musaalaba. Amina. Teweze essanyu omusajja ono yafuna nga Yesu amugyeko ebibi byonna. Natambula nabuli mu Decapolis nawanga mutumula ategeera bulungi. Kakati naffe obulamu bwaffe buyinza okufuuka obuli omuli essente omuli obugagga omuli respect. Amina. Naye omuntu ng'avudde mu state nga pastor Bugingo gye yalimu edda n'atuuka wano era emizimu gyalwana gyaga gimuzeeyo eri gyavaapanda tetusobola naffe kukkiriza. Yesu yabearinga emizimu gy'abantu bonna ku mutwe yeetikka yeetikka omusaalaba
sala we bearing demons zonna zo ku nsi kakati abantu abo nga bayina engeri basobola okutransferinga their tormentors to him ababa tormentinga abakolimira ebyo their torments nga bamanyi kutransferinga to another person ng'olaba abantu bagenda ne beeyambulya mu station nti anaayitawo n'afuna obusukko okiwera ekigamba kati ekintu ekyo gyekiri tugende maaso egamba tugende maaso tuyinza okwogerera awo ndowooza ddala kisoboka okutereeza obulamu bw'omuntu n'omugabo emizimu n'awona oba bw'otamugoba munaafa wali omusajja kubanga budde butiiseeko kwegamba omukazi abeera eyo buziga n'omwami we nga muzungu kakati ng'alina bizinesi awe nakawa ne mu kibuga ku Kampala Road alinawo bizinesi kakati abantu bannayuganda nebagala okugibba ne bateesa bamuloge afe bakitwale baloge omuzungu kale omuzungu nga 11 January 2019 ne bamugamba ekintu ekyo n'agaana okukikkiriza nti kisoboka n'agamba abantu basire okulowooza nti waliyo demons oba nti waliyo ne Katonda n'akisa ne ku Facebook nti kaseera bagenda boogera nti waliyo demons ya west nti bakyebaka balowooza waliyo ababaloga bwe bityo kakati n'agenda omukyala we namuga atukolengeko Professor Kabyala we ng'asabira wano atusabireko atusiga n'amafuta naloosinga ofudde nga kuzayo mu kofini mu nsi y'omwe gundi si German n'endala eyo eri awo nedda si UK Belgium ensi ya Belgium bakuzaayo nga tukaaba amaziga omusajja n'abigaana amalala g'obuntu nga lowooza nti asobola okutegeera buli kimu ekiri mysterious mu ndowooza ye olidde nga bano abatutuuliza abandaba kati balowooza nti buli kimu osobola okukitegeera kakati omusajja n'agaana n'awandika ne Facebook n'abiweereza ku Facebook ng'asekerera abantu abasaba Katonda kakati ennaku z'omwezi nga 2 gamba abaali bodaboda ebintu ebituuse okuva e Mombasa bitukidde Nakawa ng'ali ku bodaboda ku 20th amaze okufuna ebintu ku Facebook emmotoka ya poliisi eya police patrol nemutomera nemutta netomera passenger n'afa bodaboda rider n'awona n'afiira ddala era nebamukwata nebamusa mu kofini nemuzayo ewaabwe omunyonyi omukyala ajja n'agamba 24th n'agamba mwami wange yafudde tuli bubi nnyo tuteeka kutwala mulambo tumusajja oli gwangambye nti ajje n'agaana okujja nti ye kitegeeza nti impact ya spirits esobola okuleeta omuntu okufa n'okwavuwala n'okubonaabona olwaleero ensonga lwaki tuzze mu maaso g'abantu tugobe emizimu babeere cleansed tugobe witchcraft tugobe abakolimira ababakyawa bonna babe nga tebalina buyinza ku bo Yesu Kristo yeetikka ebikolimo byaffe byonna. Anybody has anything to say? Briefly about the mysteries of God. Katonda si muntu naye ye mutonzi asobola okwawula ennyanja in a way of a breakthrough n'akujja mu kyemabega n'akutwala mu kyemaaso n'akyusa obulamu bwo. Katonda ayawula ennyanja ekyo tekisoboka mu bwongo bw'omuntu mysteries era nga wabaayo omuntu yenna alowooza kisobola tulina Lake Victoria mu Uganda wano kumpi wali osobola okugenda n'ojawulamu n'okolamu ekkubo n'oyingira Kenya n'ebitiyo oba n'oyingira Tanzania simanyi bw'anaakikola naye mysteries za Katonda zeezo ate nti bw'aba akugjayo emabega
ekkuba aligattawo tatera kuddamu likozesa olwonyo okuddamu likozesa aligattawo ne liziba akupangapangira so that ablockinga ebijja bikuhantinga emabega n'ofuna breakthrough oba emizimu ne gigendera ddala akupangapangira. Yes. Mweyo kadeshike uno. Twebaza Yesu kubanga yatubikkulira ekintu ekyo nti emizimu gye giri era gisobola okubonyaabonya obulamu bwaffe ne gitulwaza ne tutuuka n'okufa olw'emizimu. Olaba emizimu egyo gye baagoba mu musajja oyo gyadduka ne gigenda ne giyingira mu mbizzi ati embizzi ne zidduka ne zigenda zibbira mu nnyanja mu maanyi ga Sitaani. Balina ebintu abantu byakola kati oyinza otya okubeera ng'oli mukazi n'ogenda ku street n'wetunda tanga mizimu ekintu ekyo kibi nnyo nnyo. Buli sajja erijja nelikutwala nze olala nali nvuga emmotoka omuntu anyumiza nga ndoza nti biri serious mutwaleko nemugamba nti kale yingira nga nimbeeyo oluli lw'ekitintale nga nzigyendi na mirembe kiro sanga 2 nga nti olagawa nti gyolaga emizimu gijje wange gyendaga nga nti nono kati bwe toli mulwadde era nkwadde sente zino genda weerabirire nemanya nti byokola si bituufu. Banaye njakubabuulira life without self-examination is not worth living. Okubeera obulamu nga tomaze totunudde mu mizimu ki egikutawaanya ojja kubonabona obutamala mirembe na mirembe buli kintu kyonna kyokola. Olwaleero njagala emizimu gite abantu. Amina gigende. Abantu bafune emirembe gyabwe. Amen. Buli muntu yenda atuwuliriza n'abantu abananyumizibwa ku mboozi eno bonna babeere nga basobola okufuna emirembe. Amen. Etana bufubi okufuna emirembe lelo malilide ddala okweya biza Yesu. Tweyanziza nnyo Professor Simeon Kaywa. Banyabo ne basebo bye twogeddeko si bya kutiisa naye oluusi bw'otamanya mulabe wo tusobola muwangula. Sitaani akola effujjo, Sitaani alwaza abantu naye ate tulina amaanyi mu linnya lya Yesu okuwangula Sitaani era olwaleero tumuwangudde mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. God bless you. Musigale ku Salt TV. Salt Media etaddewo omukisa eri ababuulizi b'enjiri bonna mu ggwanga awatali kusosola kkanisa kasita obanga wayitibwa Kristo era ng'olina ekkanisa. Wano Soul Television weeweereddeyo obudde obutali bwa kusasulira eri abasumba bonna. N'olwekyo omusumba yenna ng'okuba